Nkugambye nnyo nga sinalokoka nali mutamiivu. Nanywanga omwenge, teri anywa mwenge atatamiira. Buli eyali agunyweddeko alina experience olunaku olumu lwe yagunywa ng'alowooza nti agusinga amagezi, agenda okuwulira nga stamina omwenge ngujjukira lwe gwankwata, ngujjukira twali batamiivu. Kati abatamiivu mbogereddeko ki? Bw'oba tonalokoka obudde bwonna ofa. Kati kubanga obudde bwonna ofa, oli akubuuza nti oli otya? Mwendi ndi awo ninga nkoko ya mutamiivu. Enkoko y'omutamiivu omwenge agunywera eri ne bamugamba nti bwawuuta akasupu agenda kutereera. Enkoko y'omutamiivu obudde bwonna agisala, oba nto oba nkulu. Kati bw'oba tonnakola mukwano na Katonda gwakulokoka, ebirowoozo bikulaga Katonda nti mutamiivu, gw'oli nkoko. Kiŋambira akuliranye oba amagezi gazze. Bw'oba tonnakola nkolagana na Katonda n'olokoka, ebirowoozo bye biba bikugamba nti Katonda musajja mutamiivu, ate ggwe oli nkoko. Obudde bwonna Katonda akuwuutamu supu. Naye nga Katonda waffe talya bantu. Kinyuma n'obeera mukwano gw'oyo agaba obulamu, y'ensulo y'obulamu, y'ensibuko y'obulamu. Twaleese abaana baffe tubasabire obulamu, babeere balamu, ate babeere balamu nnyo, naawe obeere mulamu, olabe embaga z'abaana bo n'abaana baabwe n'abaana baabwe abazzukulu ba mirundi ng'ena. Okubonaabona si kwe kufa, ojja kutereera mu linnya erya Yesu.